wabanti akonyemu stamp ku video gye twagambye tuyingira kati domestic policy ezaddala nga ku Donald Trump ye yatugaliddewo foreign policy zenzi mbasomesa tubadde batufugira mu American foreign policy era nga olutalo tubaddeko baluyita economic sabotage nga Donald Trump yalambye atandika butandisi kitegeeza kinabagamba zino zigenda kubeera automatic kati tusoke tudde tu concentrating ku kintu kye bata domestic policy okitegeera kwata peni kwata olupapula tusumulule domestic policy entuufu twalonda revolution eyaffe ngeri nani violent yekola etya what are the repercussions tuyina kweyisa tutya mweno revolution lwaki president ono akugamba muleke Museveni amenya amateeka ategeza constitution the answer is no si ya Museveni tetwaitirako mu constitution ya Museveni kumujja kukubanga ekintu ekyatutandisa revolution nti constitution ya Museveni eri so weak to protect us yensonga lwaki court system yiye judicial system yiye amateeka gage parliament yiye buli kimu kike tuyina kukola tutya we are not going to sit down or to back off oyo chali atunyigirize bwatyo we have to fight twakozesa constitution zino ntandise nayo any charter ku kintu kye twayitamu tugenda kukikozesa tutya okwerwanako wabula video zino tezigenda kubasanyusa zo mu domestic policy kubanga tulwanira mu system ya Museveni tobisubiranga biriwe byadde mu foreign policy bino biralamu tugenda kubeera ku front sibiri ku ground front media front ne diaspora front wabula mu domestic policy zona zino okubeera active nkiddamu zino okubeera active era babyantalo mbadde ensaba entalo tusoke tuziyimirize buli omwaka kasenti ku front yo oli active domestic policy okusobola okuwangula akasajja kano kwatuwalinsa tuli mu climax ya revolution lwaki bakugamba nti protest vote is always the last stage for the revolution to change course tugoberera democratic avenues senga blockinga tetudda mu democratic avenues tugenda ku activating ekintu kye bayita human rights kwerwanako kye bayita domestic policy kakati bali tumazo baka kasani tubagamba stop funding a dictator tubakutte bana batukolako ebikolero tubatadde mu ICC bigenda kutambula pakera sanctions za Museveni mugenda kuziraba mugenda kwa ku ICC ngeyise Museveni naye we are not going to sit down tuleke ziri muno ziri paka wezinakola revolution yetambula tuze ku ground eno UN charter ojiraba UN charter ye protecting human rights it protects human rights 1420 ojiraba resolution ze bakola ero liraba nti ebikola byetukola fe tuli mateeka gegana mateeka is excellence kyagulanyiga kugambako gegano tagenda kujaga kunnyonyole nze chama wendi n'abalala banagasobola bajja bikola gegana mateeka ga kugambako oyo fala gali mu kumenya fege tutunulidde esaawa eno nkugambye mu protest vote democracy and human rights wezikavingira wabula nga tukozesa na amateeka Museveni gali mu kumenya fete tunamenya yo nerimu naye ate okwerwanako gana amateekera still gatumela kubanga katumulaba asemberedde okumenya etteeka erisembayo then tumulage fire kati munna Uganda ekintu kye tugenda okukola ku zino front mugambe oba oli ku ground suubire komera bagenda kusiba suubira okutta mu ebiri oyo fala yata half a million people suubira okumenyeka nga tawa muganda waffe wali leero that is the price we have to pay for our country naye in the end of it all if we unite ne tukozesa na amateeka oyo fala tugenda mujjako okitegere ekintu ekyo gwasibiddwa ne bakutwala mu kamera tulekerawo lamentation nti gwe osiba abaana baffe biki this is not the time to cry for Museveni wotuuka mukomera nga bakutaddeyo kiki olina okukola tandikirawo mobilization kubanga abantu bangi abasibwa before our revolution naye nga baagala change makomero omo tulinamu namu omulimu gwe tulina okukola we tuba tutuse ku time ti ey'okulumba ono fala buli omu agenda kufuluma tugenda kufuluma buli ango buli outing point ey'okufulumiramu tugenda gikozesa kina amakomera ago nago tusobola okugamenya there are not very many people abatukumireyo makomera wowe ogenze ng'ensonga ogitegedde ne bakuteeka mu komera kitegeeza revolution yekulonze olina okubeera kweyo front kubanga nkugambye kati front gye tulwanirako it is domestic owoku media oyina abaana ba media warriors b'okuli yetinze bosobola okugamba nti kati tugende striking ICC tugistriking kati essaawa eno tuli mu making addamulira noli DPC wewandege yakubye abaana baffe tuli ku ICC ne UN ebintu bikutte fire mugendeyo mulabe ekiriyo oyina numbers ezo oyina b'okuli yetinze mu bbanga etumaze mu revolution oba tolina just back off you are not meant to be at this stage okitegera wabula woba olina command kati tulabe nga tulumba X aboku media aboku ground nga tomuzinyweze nene woba otuuse makomera tandikirawo mobilization
revolution eri ku climax yayo tandikirawo mobilization mu makomera atusibe twetaaga abagendo twala enjiri munda olunako lwe lwa dutuso yofala agenda kusiba abalala wabula bana abalala bagija kukula bakugambe nti ekintu kyabisedda kati kigenda kubeerera kizibu n'abazza obuzi okusobola okumobilizinga bali abali mu makomera wabula gw'obanga otuuseeyo nga revolution ekulonze nti obeere mu komera nawe ojja kuba mobilization ogikoze already obeera afuuka dda commando baafuuka dda Kyagulanyi w'eri ekomera ow'ekitalya oba ow'eruzira kati wano oba ofunye information nti ekintu kyabisedda ddala ninawe osobola okukomandinga ne tutandika okufuluma amakomera kuba mu kwekalakasa tufulumira mu buli ango yonna yonna ono gyakosa ono fala alowooza nti atusiba atulumya naye tulina atuwa opportunity ey'okukola mobilization okukola ki okwewanika obanga oli ku media nkugambye oba tonnaweza baana 15 b'okomandinga ne mulumba x tolina kyo waakoze ebbanga ly'omaze ku media just pull up your socks yongeramu omulimu gubulamu oba tunnafuna command gireke diaspora okwekalakasa tuyina okwongeramu kati kweno stage kubanga yesawa tuyina okunyigiriza domestic policy ezeza mu 7 already zabadde akola nti tulabe nti zino foreign policies ezibadde zitambula zeyongeramu ku speed zongera okunyiga domestic policy okitegera kugambye no chata yetu weddembe lya fera tugenda giyitamu kubanga nzize mu domestic policy wetuli tugenda zikozesa tutya eno chata okwekalakasa kugambye byonna byonna ebikola bye tukola biri wano webiri tetunamenya teeka neeri ono fala yali mu kumenya amateeka okitegera neki kimumenyesa amateeka kulaba nti endagaano repercussions eziva mu ene endagaano tezimutuukako kuba senga abantu basituka waliwo repercussions ate z'amaanyi dire consequences bulijjo zembagambako kuba nabagamba always foreign policies zino international charters because Uganda is a global village ezikwata ne activating domestic policy they influence foreign domestic policy foreign policies influence domestic policies okitegera naye tetugenda kutiitira it is our time bulijjo mugamba twetaaga kubigira twetaaga tubimalirize yesaawa kati yesaawa tulage mu 7 yo kike tuli esaawa eno kyova omulaba kati ate okuleeta bakomando bali yatuleeta yange Somalia ne Congo ne wanewa lwaki tabaleeta kati alira kuleeta bakifeesi alina kyatya muna Uganda wano we are going to do this fe tuyina okuactivating ekintu kino nakugaye protest vote eno kanso kenji splitting then tugire endagaano tuli ku introduction njagala kusplitting the protest vote. Protest vote nakugambye eno always ye climax eno revolution to change course oba tugenda mu violence. Lwaki egatta ebintu bibiri. Ekintu ekisooka mulimu ekintu kibaita voting and protest. Voting kigwa mu kintu kibaita democracy. Mwekigwa democracy. It is our democratic rights okulonda. We wali voting. Egwa mu democracy. Then tulina ekintu kibaita protest kigwa mu kintu kibaita human rights. Wobigatta ebibiri chikujamu democracy and human rights to kiraba nti gundi ze twayitamu steps ze twayitamu okujjako nakyo maliono zibeera zegase foreign policy ne domestic policy zibeera zegase because the voting it is an event ekolebwa ku ground okitegera it is an event ekolebwa ku ground ne protest it is an event ekolebwa wa ku ground but bine bitu obigatta byombi bili mu foreign policy wana webiri ngawe bili wali mugundi je tubadde tukola zino chata zezibikolako Chechimune wali mu economy mwe tubadde tugira nga tukuba economy yono fala zino ze nyinyi naze tubadde tuyitamu noze bantu wano zegase anya zijane zegatira dada ku ground then wamala okusituka wait for the reaction we Museveni abimanyi ekigere kintu kino kati kweno stage je tuliko tutetaga batitizi we are not going to cry for Museveni muta abana bafe webakutwala mu komera fuuka komando jja kungamba gwe shamanga gwe tebakusiba oli wala ndi mu diaspora nini na lolo yange lolo yange esooka nino kutegeza chateno obere ngo ogitegeera kuyo fala atunyigiriza looza ntino bino temubimanyi yensonga lwaki atunyigiriza ne wona amanyi eno chat engeri gye ekolamu togenda kuddamu kutya Museveni ogenda kutegeera ti Museveni ze cockroach nako constitution keke yepanka nako just yakateka kuba political brokers oka promoting anena kote kaina chekali these are the chatters zetukoleramu Eze chatters his excellency Kyagulanyi yatinkula ezavuwaziza falo oyo okitegere ekintu ekyo webakuteeka mu komera fuuka komando tandikirawo mobilization mu komera ajja kutya oyo kenyini oyo fala ngalaba n'abasibe nabo batandise defiance kwa kati ono tulina omujemera buli wamu ajja kulooza nti atusiba naye nga atuwa mukisa ku mobilizinga kuba wali abasibe batanafuna message kati gwe fuuka Kyagulanyi w'ekitalya kugambye anytime tugenda kujja abantu baffe nze ndi Kyagulanyi wa ku media ekyo kyendi gwe kyemba mukakasa nti ebikolobero byo nabyo nebikolwa mu ICC twakamukuba message ndoza twakamukuba ne gundi twitise ziwero 10 zonna tuzitaddeyo gye ziri era faces zabwe twazitaddeyo dda nze ndi Kyagulanyi wa ku media kubanga revolution yanonda kubeera ku media
kati gwe nina okubeera era nako ngenda gukola naawe ali ku ground suubire komera wotuuka mu komera tandika mobilization abatali makomera mutandike okutambula ebyalo mu bagambe yessaawa tujjeko